bwe muba mu relationship yonna nga temulimu akwatibwa muntu nnaku se nnaku eyo nti mbambi talina ennaku ey'okwagala okitegeera like nga munyiizigaganye oba nga mufunye obutakkaanya for example omuwala omuvubuka akunyiiziza muli waka okitegeera nga ky'osobola okukola omulumi bamuwe mula kigambo naye oba okireeta n'ogamba naye ate ono bambi gwe njagala oba omusajja ng'omuwala akunyiiziza oba mukyalawo n'oba nga osobola okugalula olwino olumukuba oba olugira oti mugamba mukwano nsonyiwa mbadde sigendedde ate ng'akusobeza bw'oba nga relationship gy'olimu oba obufumbo bw'olimu temuliimu ekyo mbadde nkusaba kwata ku makya paakinga ebintu byo odde ewaka kuba laavu yonna ebaamu ekisa n'okukwatibwa munne ennaku ada becupa n'ogiswa nsonga o yanzaalira omwana ado bambi yakolera maama wange kino okusaasira kwa laavu kulina okubanga gyekuli mu mukwano bamusajja la trofi kasale bekafu mitakavayo nabyenda nice and easy workout anybody can do big times.